so Emmanuel muri mutya mikono jafe je musinzira mwebale nyo kwanga mwebelera mbabuziza akanyongero batumirako nembuza kunanyanzi Sharwa Mrs. Mihigo Favor Oliotia Mwesige Claire Princess Adora Taven Tian Adkins muri mutya mwebale nyo bulamwe mudukanya kansulo mune Jack Praise mugamba mutya tulile banafa ba Rose Constructions bakola kusonga za kuzimba kuzira musavu munana munana chinana munyansa afu mwe muchenda mutano nze waswa Emmanuel nzo jaku funa ku Facebook ku waswa Emmanuel Ugandan Lifestyle Facebook page gendo likinge tunyime mwe bitaka mpola mpola ngomazo kubanga tukutuguze taka ate ba Rose bakuzimbira kizimbe cho masao kakati katuandikira ku nsonga za Princess Juliana omuchalo nokuve Toro Princess Juliana ono amaze banga nga abuza ebintu bye last year lwena semba anyway walo story ya fulumia rumors is affirmed these are rumors at first netu kwenda kwa tuzilaba mu analytically whether these rumors can be right okusinzira kubino amanga tugendo besingako because this is what has been happening Juliana mazibanga tala bika mcommunity nga abantu bebuza Juliana alirudawa ajuka Juliana mubulamu we abali taina wa mwana kulebe ya mtu kakubi mumani. Then, rumors ziri wo, rumor has it, nti yazade, oba yazala, mbisida bini vya COVID, yazala umwana. Na ye, teri ya labi kifana ncha mwana Juliana, teri ya labi ku Juliana, that is nga mazo kuzala. Aba singo unja base mbukulaba ku Juliana, tuwasemba mula pa banga liiseke mabiga. Okusinzira ku research ekoleddwa nange bindalabako bitugenda okubesingirako ekisoka kya byonna zinasemba kulaba Juliana ikawanda ku Renaissance Hotel makati g'omwaka era zijukira Wycliffe yamukuba short eraga Juliana nti ali lubuto era nkasatu ajibalaga short yeyo jiyamukuba ku stage Juliana ng'omuntu okusinzira ku analysis ebaddewo ekyo tukitadde kubali mu kitegede Juliana ngo muto kwa kona lisi sebadeo. Wadolo ya postinga. Echifanani na caption ingati when the tomboy in me kicks. Abantu basigala bebu za Juliana. Ategeza achi. When the tomboy in me kicks. Tomboy. Mama kari munda. Bwekaba nga kandi munda kasamba. Bwenti kwentu nula. Abantu batikako ebirozo byabwe nokubanga betegereza. Okusinzira ku analysis. Juliana. Iyasemba yo okupostinga ekifaananyi kye ngali fulu ku social media handles ze mu gw'omunaana okuva mu gw'omunaana up to date ku Facebook account ya Juliana ugenda ku kifaananyi kya Juliana kiri current bobala okuva mu gw'omunaana okutuuka olwaleero emyezi muwenda giba gikoze ki giba giweze waliwo story ya fuluma ti Juliana yagaana sente za promoter mu Kampala milioni 8 ze yali amuwadde Juliana okusobola okuyimba ku Mother's Day eno yakagwa Juliana n'agaana sente zo milioni 8 bali bazimuwadde bamutegeke mu show enamba eyi ya Juliana ng'egenda okubeera ku Serena Hotel an executive show nga yaba mama Juliana yagigaana ensonda ez'enjawulo ne zitugamba nti Juliana agaana sente ezo kuba yali atidde abantu okumulaba mu public ng'ali lubuto Juliana ng'omuntu bw'ogenda ku Instagram ye nakafana tukasiseyo kwe tukola collection ifani ngabo bila bakao Juliana amaze banga ta posting ako kifani ku Instagram ye gachiso kama bele muno that is all analysis ngabo no gama ntia ema ya posting zenga imiride ema ya posting zenga tudde ema ya kozati mubi mayi bimukola Juliana has never posted on her Instagram ekifani ngachiso kawano okukawansi abade nga shot ekoma muno mabele kase ofi so ebelana bo bigatta byongera okulaga tubigasegase ekyokubanga yasemba okupostinga ekifaananyi ekiri serious ku mukutu gwa Facebook omugwa munaana Juliana zinasemba okufuna shot ya Juliana nga tuli ekawanda makati g'omwaka nga tugalinga mugwa musanvu awo nga azimbye olubuto era nga emera gyalimu eraga omuntu ali you know aina akali munda then bw'ogattako ekya Juliana okubanga maze bbanga nga tapost nga ku Instagram eta tatate ekawo kifaananyi kisuka mabere wano for almost 9 months Juliana okubanga yagaana sente
milioni 8 z'okuyimba ku Mother's Day. Iyo zona zona analysis ne research twakoze ne collection byongera okulaga njulo ne banga lyamazenga abuze ne bomunonyo damu tosobola kumufuna. Nkulayira webenga eriyo omuntu amanjuliana oba yali amulabyeko ebbanga erisembye emabega abannimba. Because she has spent a long time gatala become public. No woman on Yakuimba Ruda Watakolati. Talabika currently, Tali Muguanga, Yomukuayim, Yavadis abroad, Corona be acquired away, Nasakanga Badawano. But rumor has it, Julian has had those are the rumors going on. Ida to Jahuanga Tongos following her, but Oxenzira Kurumazezo. Kurumas going to Zako to Riza analysis, Jengazako following a navy into. Omanya bintu bino mwe mwasomako ku economy, economics aba musomako economy tambuli ku speculation especially kati speculation zi analysis na assumptions ku basing okuzimba economy sometimes imwa bisoma bimanyi yakati ngenze muli biruzibu nya assumptions za speculations and I'm sure ba followers ba fevine ndimba bikola chibuba mbitegera ojegera so nkubalira analysis ne biliwo byonna nawo so kutumna gwasemba dio kula ku Julian na public era short ya Julian wasemba jira badde. We could have sing about that, so let's show you Naji Tikao. Emmanuel, mwubule nyoko nga mtukubelea.